Mchali waso Emmanuel, ochali ku lifestyle, mjeba liko jemukula, mbala msiza wakumi na Rose Construction, zekula kuja kuzima, nebita na vyona vina angabo imanyi, bintu webita ambula. Ronald Muwenda Kabaka wa Buganda Mutebi, asobodde okubanga arabikako, walwe chifana nechitambula, echiraga Kabaka, nti yabada chandeko, mstate house, Kenya. Kabaka okusinzira wiki ise, claims ebigambo ebyenjawulo bingi bibadde bijja byogerwa about Kabaka abanga bagamba mulwadde bingi nyo besagala nziremu ekikulu kyabena nti baada ya mwogera kamali amawuli ag'obulimba agabadde gasaasaana buli wamu era nga bu audio bungi nnyo obadde butambula abantu badde bashiyalinga wano nawali wano nawali olusa amawuli nga ag'obulimba si kirungi ogashiyalinga n'oba ogafunye kuba naffe tubadde nga tubifuna naye osooka n'osirika n'obiwamu ku time n'obyeke nadda kuba tungawo nga Ssaabasajja si kirungi okumushyaringako ebintu ng'ebyo. Onakulwa leero abantu badde beebuuza aliwa ebigambo nga bingi indidde ebigambo badde bingi nnyo naddala mu community nga bitambula ku social media okwo eno yita nti wifi gundi Facebook eno kyekola abantu si kyangu Facebook YouTube biki abantu videos badde zisaasaana nga bw'okiwulira naye akafaani kalabiseeko leero nga kiraga nti Ronald Muwenda Mutebi Kabaka wa Buganda abadde sideseyo Kenya oba akyali Kenya era akafaani kalaga nti abadde atuddeko n'omukulu Uhuru Muigai Kenyatta ng'ono ye pulezidenti w'e Kenya. So byebyokuliddeko ne kubigambibwa nti obuseera businga buli wabanga amaze okujaguza olwo mikolo gino egisembayo gyebakola enaggalamani egiteetusembayo ekyo eba gibajja amatikkira nti afulumamuko ebise bisinga n'agendako mu holiday ntero kiwulira ekyo nakiwuddeko nakyo mu ngambo. So byebyo ekifaananyi kyekyo ekiraga nti Kabaka gyali. Okumanya mawulire gano gatabuse ne President Museveni yavuddeyo n'agavumirira era n'agamba nti lwaki abantu basaasaanya amawulire ag'obulimba agafaanako bwe gati eri Kabaka era bw'atunalagira poliisi nti abantu nga bano ebanoonyanga ne bakwata ng'obudde bukyakola ki bukyalo Buganda badde mu kusatira abantu bangi badde tebamanyi kituufu kyeki but I think ekituufu kyekyo and finally tulindengako ebintu bino bivenga mu bivenga eri waggulu ddala kyekyandibadde kisinga. Abayagala okumanya ku Kabaka genda webuuza emengo baba bajja kukubuulira ekituufu oba tulinewako abakola ku nsonga z'ebyamawulire mu mengo batuwulire kiki ekikola ki ekiriwo oba okitegera these people tebalina kubeera mu public buli kiseera kuba nze nsobola okubalako nze ebbanga lya mwezi nga gumplas nga siwulidde Kabaka yatumbulawako oba okitegera ndimakolotera mu mawulire so I don't think that yet akukubeera mu public aba agenda kukola mu kitewali emirimu gye Katikkiro Mayiga aba waali I think we should make sure we're going to be able to do it. Anyway, be able to say what's your manual, we're going to know what we're going to do.